Omuyimbi twesingana ku paka lasiti awo nangamba ayagala tukole. Lat pussy wall blood clot nenjala enuma lwaki onumisa enjala nawe laba nawano basibyewo landlord yasibyewo babanja leilelelele abaganda batudize federo leilelelele abaganda tusabe ebyaffe wa wano nze nsula wano obadde ogamba ki wano wensula ngenda nakulya sala wano ate nga kuliko kufuru bansibiddewo landlord yasibyewo sina gye nsula nsula wano. Ekyogamba abeera sayidi eno omusajja wange mune yadde eno gyabeera eno kati nawe akolayo ki gyagattira ati wabakka okulya akalayisi emmere eno oba bbiri 15 osobola okufuna akamere kakitugenda omusingana mu gete. Naye nga yali agenzekoko mu rehab oba mu ddwaliro? Twagala mutwala era njagala tumutwale mu rehab. Guno legendary gyebaleko ssebo. Mwagala ki munammwe kyemunjagaza? Tuze kukubuuzaako. Oli muyimbi wa ggwanga. Embeera egamba ki? Akasana kakuyiseemu. Obukamera bwammwe wano. Ndi mukoowu mundeke. Ndi mukoowu nnyo saagala kumanya. Ki kye mwagala wano? Munjagaza ki era muzze? Ndi kyaliwo Jingo Show, wangambye ndi kyaliwo. Oli kyali wange naye saagala bakyali. Kubanga ne bakyali bange bennyini be nabeeranga nabo bennyini nnyini banvaamu. Sooka ondeke mu mwana. Ennaku zino oyagala kunzijonkera. Obeera eno? Mbeera nze buli wamu, ndi international buli wamu mbeera. Obadde ogamba ki? Obulamu mbuuzaako naye. Obulamu bubi naye bulungi kuba ndi mulamu. Kiki obadde oŋŋamba ekisa kisooka otugire ku nsonga. Kubuuzaako akasana esaati ogiggyemu? Esaati ngiggyemu lwa nsonga n'ebizibu byange. Sooka ondekemu muganda wange. Sooka ondeke. Kale byeze twogereko. Era bakuleese bano abasajja ba gundi bano aba gavumenti bakuleese era bakuleese. Nze situwa gavumenti sikola mu gavumenti Jingo Show kunteekako matu. Mutandise. Gambwa kundi. Ndi mukoowu nnyo mundeke. Amannya. Amannya n'eddoboozi nze Jingo Show wadde ogamba kituukira ku nsonga. Naye nga engeri gy'ompisizaamu si gye wampisaamu. Nze sinakoowa kamera. Saagala nnyo kamera zammwe. Ku lw'ensonga muziteekamu ate olumala bano abasajja mwennyini mwagala kunzijonkera. Waliwo yali akujjonkeddeko? Obulamu bwe nnina ndi mu bulamu bwa njawulo ku lw'ensonga obulamu bwange bwonna bwonna ebintu byange byagenda. Ate kankubuule ekigambo kiri kimu, teri kyasinze kunnumya mutwe naye kyasinze n'okundalula omutwe kugamba nti Buganda bagijje ku maapu. Kyantabudde nze nayimba Buganda batuddize federo. Kabaka mumutuna mutya mu kamwa ka kabaka? Nze ndaba tonatabuka mutwe. Waliwo gw'owulira otabuse omutwe. Nanyiize nnyo nnyo era nalaluse lwa kimu. Mugamba mutya nti Buganda mugijje ku maapu? Nalaluka wanyize, mugamba wanyize mbunyiize. Omulalu abanga ggwe. Ndi mulalu nalinyiize. Lwaki mumanyira kabaka waffe? Olunaku lwaleero manyi gye tulegenda. Tugenda eri Kalule Ebbombo. Kabaka gyali agenda kugula ekizimbe. Ogenda genda sambe? Ngenda genda nyimba federo kubanga oluyimba lugamba nti leilelelele abaganda abatuddize federo togezaako togezaako kuzanyira ku ttaka lya kabaka. Buli atuna mu mannyo ga buli atuna mu kabaka kyemulina okumanya nti kabaka munyango. Ate nze kambaga ekigambo kiri kimu, eno gavumenti ogiraba yandibadde nnungi naye bagenda gisula lwa kintu eki. Museveni, President Museveni alina obusajja buno obumujjonkera obuyaayeyaaya obwo bwagenda nga bugenda bunferana nabawa ettaka lyange eddamba wala ekizimbe kyange wano e Busaabala bankozeseza nga tipi bansudde. Gwomanyi ebizibu bye nnina obulamu bwe nnina obulamu bwa njawulo nabakyawa sikyayala kuba saagala nabawulira abasajja abo nabakyawakyawa dda saagala kubaŋŋamba. Kizimbe kyange naba myaka kumpi emeka nabakolera tebalina kye bampa ebyange byonna babitwala basindisa bumanerenda bulaza dda ku nsonga. Ennyumba bagitwala eri gye najjamuko eyo yakalina. Byonna ebizimbe byagenda bumanerenda byonna byonna bwankyambuwa babusindika bankozesa nabakolera tebalina kye basasula. Nabakoowa bonna nabakoowa ndi na mukoowu saagala kumanya. Ndi munyiivu nnyo nnyo muganda wange ndeka n'okundeka. Ekyasinze n'okunyimalamu amaanyi nagenze olaba ebyekawempe basukuba abantu emiggo kimukuba abantu emiggo. Basombya abantu babasombya okubajja egindi bagaba pulezidenti mba mwagala. Pulezidenti ennaku zino abantu bakukoowa lwa kintu eki olina obusajja obuyaaye obukubeerako. Ate be baagala okukyusa gavumenti yo nze kankubule tebakukoowa Pulezidenti Museveni lwa kintu kimu abayaaye bo. Abantu bandikwagadde nnyo nnyo naye abantu bakukoowa lwa kintu kimu abayaaye bo bobeera nabo abo bakujjonkera balinga ng'enkwa. Buli ayogera nti yagwa eddalu. David funa stand sibayaaye. Buli ayogera nti yagwa eddalu. Mukuba abantu emiggo lwaki mwebikka obukookolo? Bagenda ne bajja abantu eri e Katwe ne babajja eri mu Katanga bayaaye mbu basirikale. Bwokera ku makya n'onkuba, nze nja kukuba right. Simanyi oli musirikale nga toli musirikale, nkubirawo naku, nkubirawo right. Kakati eno osulawa wano? Kyenjagala okumanya. Nze nsula wenjagala, wona wona, nawali nsulawo wa wano. Nze nsula wano. Obadde ogamba ki? Wano wensula, ngenda nakulya ssala wano. Ate nga kuliko kufuru. Bansibiddewo, landlord yasibyewo, sina gye nsula, nsula wano. Shh. Abo abasajja, obulamu bwange, gavumenti eno bantu bagikyayi lwa kintu eki. Omala ki opposition yamaanyi, kubanga opposition eyamba omuntu wa wansi. Pulezidenti Museveni oyo mulaba yandibadde musajja mulungi nnyo, naye alina obujjonkezi buno, enkwa zino ezimuliko ezo. Jingo Show. Mbayise Tudde wali. Nkwa. Tudde wali, Jingo Show. Wakoma ddi ofuna ekivu? Ate ekivulo kati kyogamba oyagala nkole? Ekyokuyimba. Ekivulo nkyagaza ki kati? Sigenda wakuyimbira bombere wa kabaka. Nze nyimbira kabaka, nyimbira mutanda. Nkuka tewaliyo. Munkuka saali olwansonga nawulira akavuyo mbu bakubye abantu, simanyi babakulwanyisiza. Nawulira balwana n'abantu, naye nga okulwana otya abantu n'olwanyisa abantu wa kabaka? Kabaka bamulwanyisa? Kabaka Uganda n'ogijja ku maapu. Ate kankubule, waliwo n'omusajja gwe nabasinze okwagala, ali akasira eggwanga, Mukama muwe kimuno ekyemirembe, bamwyita Kayinda Otafiire. Oma kyeyayogedde, yagamba eseetika musalaba gutali gwange, n'agamba abakubye abantu emiggo mugende mubabuuze mukama wammwe. Oma kyeyagambye, akantu ako tokajjukira? Babadde mu parliament, nabagaa temumbuuza ebyo, nabadde Zimbabwe. Eh, Jingo Show. Wangi baaba. Legendary. Yes sir. Luyimba ki olukyasinze okukunyumira mu nnyimba eziriwo essaawa zino? Enyimba tezinyumira eziriwo ku lw'ensonga ate banne ba Lord Fred Sebatta balya muyimbi w'edda, mbakoowoola okuva dda gye muli yonna yonna, mukomewo mu industry, kuba abayimbi abaliwo essaawa zino mbawemula, bayimba ebiyimba ebitaliiyo. Abaana baffe abato, emigigi emito. Kati nawe nabadde nebanga lwaki toddamu kuyimba? Kati nze nasanze abaana abawala, imagine gwe okumanya obwavu bungi, gwomanyi nti obwavu bungi mu ggwanga muno, nosanga omukulembeze simanyi simanyi minisita, emmotoka 100 ze zimuwerekera, sente y'omuwa omusolo, nga n'omuntu alina dde akagaali, enjala etuluma, eh? Nosanga omuntu omu motoka 100 ze zimuwerekera, convoy, sente z'omuwa omusolo. Jingo Show. Tuli bakoowu. Kayimba ki akyasinze okukunyumira ensangi zo, okugamba nti kano kanyumira ku buliwo kati? Nkugambye, okujjako eza Sebatta, ezakafeero, ez'abayimbi bedde, naye ziriwo kati. Kayimba ki akakadde akakyasinze okunyumira, kugamba kano kanyumira nnyo? Akayimba ka Paulo Kafeero, yaŋŋamba ti yakuggyako ekitiyo n'akuwa ekijiiko kugenda kutikkomero ya mukyanga. Kakunyumira. Mwanyinaze omulungi nanti yagamba simanyi ebyo mubeera mu muzigo muyita bufumbo ng'ebweru eyokya, ebweru eyokya eyo, ebweru eyo. Ekikwewunyisa bano okumanya obwavu bungi, osanga omwana muwala ng'alina ebbeere linga ng'empumumpu nga bamutemesa 5000. Abazadde tebakyasobola kulabira abaana baabwe lwa bwavu. Obwavu bungi nga bwe tufaanana. Gavumenti weeyo mutuyambye eki? Nokera ku makya noteeka ebintu ku bbeeyi, ebintu bya bbeeyi, mwambala byovulo, mukuba abantu emiggo. Naye nze mujja njagala omuntu ajja nkuba emiggo nga yebisa ebyovulo, era kwolwo bajja kunyiga tufa. Naye kyemulina okumanya, foot soldier tobala abayaye. Abasajja ennaku zino bali trained. Mwe mugendagenda mujja eri abayaye, simanyi bano bakifeesi, mubatwale mubambaze combat z'amagye nga si basirikale. Ekintu kikyamu nnyo ekyo. Pulezidenti bamulimba mbu abantu bamwagala. Kati olaba basombye abantu e Kawempe, babasoba bajja eri pulezidenti, bakulimba. Abantu babadde babawa bwi ssente bambale T-shirt. Ate munyambe temuzireeta, kubanga nze mwankozesanga kondomu. Temuleetera T-shirt zammwe, poster temuzireeta. Mwankozesanga kondomu ne munsuula. Ekizimbe kyanakibawa ebbanga ddene. Kakati Temuna Ssekoni, kyemwampa. Ennyumba yo wali ogiwadde, ogikoleramu ki? Nyumba emu naba jasi mbadde ngamba twali tunoonyezemu akalulu n'oluguudo olw'ebusabala. Nze nateekawo impact. Nze Pulezidenti Museveni ebusabala baliganya okumulaba abantu, nenkwata kumpi miliyoni nga 30 mwezi, nengenda nga mbaga abanne mujje tulabe pulezidenti. Ngazizo. Ng'omanyi sente ze mbadde nina nakwata nze. Mukyala wange yakera ku makya n'agamba, taata w'abaana, abasajja bayaaye, abasajja bajja kusuula baveeko, sente ziggwawo. Nabawa ekizimbe kyange kiramba wali ebusabala, obusente bwa UNLA babumpedde emyaka 5, ne basindika bamanerenda. Bamanerenda tebalina certificate. Emiliyoni bagikugasimanyi twongeremu 50,000. Buli kiseera bakozesa biddiru ebitaliyo. Ndi mukoowu nnyo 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 nnyo. Era emmotoka yo Excadege gye walina yalagawa? Eyo emotoka yaliko number plate ya President Museveni. Eyo nayo yafa nati nagisanko ebisanja. Tuli bakoowu banne kambabulire. Escalade gye wasooka ng'ovuga eri. Ebyo byonna byonna byaggwera mu gundi mu kampeyini za Pulezidenti Museveni ebyo. Yali ya green yali yaki? Black. Black. Ebyo byonna byonna obiraba byagenda kwogwo omulembe nga tunoonya akalulu. Kati balinze kakomewo era batukozese nga tip. Don't come please. Mutuyambe. Kazungu sebo. Don't ever come to me. Jingo show. Omala ki opposition y'amaanyi? Hey, mutemumanyi. Abantu tebaagala kubanyigiriza, obwavu bungi, abazadde tebakyasobola kulabira abaana baabwe, abawala abaana, abaana abawala bali kuli banyirira, bali ku street, naye nga lwaki? Tebalina school fees. Nze n'abaana bange tebanna bagenda ku ssomero. Ebyange byonna byagenda. Gavumenti where are you? President Museveni tumwagala naye obuzibu alina obujjonkezi buno obumuliko bugenda bunyonka amabeere nga bw'olaba akabizi nga bakayonka. Abaana babatemesa butemesa. Amabeere galira nga empumumpu 3,000. Ii, Mukama Katonda ayinza byonna. Tuyambe, Mukama tuyambe. Mukama oliridda wa, jjukira Uganda. Jingosho. Mbu Buganda bagijje ku maapu. Shie. Jingosho. Wangisema. Music wali wamuvaako? Music namuvaako ate kati nkyalina ssente zirikodinga. Bammalamu abasajja bano, bammalamu. Sozo omaze emyaka nga 6. Mmaze ebbanga sikyayimba. Bansindikira abafere. Bansindikira abafere bamanya nti nina ettooke lyange kuba abantu bampagira bampa ssente. Ebiseera nayimba bampa ssente nnyingi nnyo nnyo. Era bannayuganda gye muli mwebale kumpa ssente naye abayaaye banfera. Nengenda mu bikampeyini eby'ekiyaaye. Anti wagenda mu by'otategeera, totegeera politics. Bansindikira mu bintu ebyo bannaye bannayuganda munsonyiwe. Nalabizeemu ne ndaba omusana. Ndi mukoowu nnyo nnyo nnyo. Abantu bagamba oli mulalu, nze sindaba toli mulalu. Ndi mulalu anti njogera reality. Omanyi buli ayogera amazima aba mulalu. Ndi mulalu era kuba Buganda bajja ku map nanti nalaluse lwekyo. Buganda bajja batya ku map? Mbu Buganda Land Board teri mu mateeka. Naye ani abigamba pulezidenti abi? Naye abo abasajja babadde ki? Buganda ye Uganda. Buganda mu nsi yonna yonna y'amaanyi kuba buli mu nsi mw'ogenda musangamu Abaganda. Kingosho. Naye buli ogamba okunyimbira akayimbako kano aka gundi federo akayimbako kyakajjukira. Waliwo omuntu eyayise mu comment awo nga tokyamanyi na kuyimba luyimba lwo, nkimanyi luyimba walwerabira. Mugamba gy'aluyimbe. Mugamba gy'aluyimbe. Leilelelele Abaganda batudize federo. Leilelelele Abaganda tusabe ebyaffe. Tewali nsonga lwaki Buganda bagijja ku maapu. That is a remix. Tebyali mu luyimba luli oluli oligino. Bombo clat, push wall, blood clat, n'enjala ennuma, lwaki onnumisa enjala naawe? Laba na wano basibyewo, landlord yasibyewo babanja. Kiki oŋŋamba naawe oyagala fuuka gavumenti? Where are you? Ngambye bwe kuyimba okayimba ka ate kiyimba. Bombo clat, togezaako, togezaako okuzannyira ku ttaka lya Kabaka. Bulaza. Lwaki ovumira nnyo? Bansibiddewo omuzigo gw'oli mu ebyo gugo bagusibye. Omuzigo gosasula ssente mmeka? Ogenda zisasula. Omuzigo gugwo bagusibye landlord. Ssente mmeka? Guguno. Omuzigo gugwa 600,000. Sirina ssente. Ssente zandibadde nzirina naye gavumenti bankozesa nga tipi nga kondomu. Muli babi, muli babi. Akubanja ssente mmeka? Muli babi, tombuuza bya ssente zisasule. Ndi mukoowu nnyo. Ontunuzaamu kamera n'enjala eri mu kunnuma, ki ky'onjagaza ndeka? Why? Jingo show genda ogenda mama kamera muleetera akamere. Laba ono omusajja abadde ki? Genda kuleetera. Laba ono. Kati mmala okulya emmere neebakewa. Maya soko gye manager w'omuyimbi. Bwe mmala okulya neebakewa. Soko gye. Soko gye. Bwe mmala okulya neebakewa ssebo. Soko gye manager w'omuyimbi. Batusibidde omuzigo gwaffe. Basibye omuzigo gwange gulabe. Wadduka eno. Ndeka, mugane ndeka. Soko gye kasibayo tule. Ndeka. Mama antwala mugundi mu gavumenti yammwe ey'ekiyayi. Omuyimbi. Obusajja bujjonka. Ogambye gwe manager w'omuyimbi. Omuyimbi abadde atandika kulya. Baatuse ne bamusibirawo enju ng'oli luddawo. Okutuuka okumusibirawo enju 6,000 bamubanja ssente mmeka? Oye babanja mmeka? Laba ono by'ayogera, leeta ssente abantu bazirabe zireete. Anti bakubanja ssente mmeka? Oyagala kunjonkera, oyagala kubeera mujjonkezi ng'ennyana. Tetuddayo wa Museveni, tetuddayo. Oyagala ssente mmeka? Bammalamu abo. Temuleeta gu- Mama Kamere. Mwe temuzireeta. Mama Kamere ali waaki bamwe Kamere. Munyambe. Buli ayogera nti mulalu, Fulufiga agana ne bagane mugamba mulalu, bajja ayogera nti mulalu, kali naye kale ndi mulalu. Wano asuze amazeewo bbanga ki? Wano bangamba ali myezi oba ena. Tezamaze emyezi ena atasasula. Emyezi ena tosasula ssebo. Sisasula. Myezi giri etaano si. Yawambawo. Nawawambawo naye kati ate kati omulembe gwa Museveni. By the way, Babbi amataka g'abantu. Oli omuntu alina eka 600 wabalina kwogera ku kuwamba. Nze mpamba nina emmundu, kiri bwe kiti. Okumanya no gavumenti ya kiyaye, osanga omuntu nga wambye ettaka ly'abantu. Owaya kamere kammeka? Ye bano abankubira essimu. Asatu. Omuyimbi soko mwoyo kamere alusa. Bano abankubira essimu baki? Alusa tezimutu. Temulina ssente, mundeke. Bayi. Ate abantu bajjako. Yino mapeesa gye nkwata. Kandabe. Omusajja alina smart. Zino zino sebo eno eyo ngumu sebo jingo. Gye nnina yiyo. Zino eno tefa eno. Mpa essimu yange, mwagala gibba muli bayaye. Mwagala fuuka bayaye bagundi. Eyo tefa. Jingo show. Sebo tuddemu ku kayimba. Mbadde so saagala kakube remix. Gwe njagala okukume nga bwe kali kali kubanga oli njagala tuswaza oli yagaye ntomanyi kayimba lwakairabira. Nkaddemu. Nga bwe kali. Oyagala nyimba ka federo, oyagala nyimba ak'okuzannyira ku ttaka lya Kabaka. Tuli ka federo. Abantu. Bwe nnyimba nga nawe oddamu. Ate ngira. Tireirelelele Buganda. Twagala federo. Leirelelele Abaganda. Batuwe byaffe. Tireirelelele Buganda. Twagala federo. Tewali nsonga lwaki Buganda etindigga eŋŋendo. Okwogereza ebitundu ebirala ku nsonga ya federo. Kyeyoleka mu lwatu luli Katikkiro Mulwanyamuli lwe yatwala emisonga mugaki. Ne lwaki temunziyako kamera zammwe mundeke? Baadde banyumirwa okuyimba olina eggono. Lwe yatwala eddoboozi Sempebwa maama nti Obuganda bwetanira federo eno, naye bannange abavubuka tuwagire Kabaka waffe ono kubanga ffe beesiga tugenda bbombo. Leilelelele Buganda. Twagala federo. Leilelelele Abaganda. Batuwe byaffe. Era n'oga nsirumanyi. Olumanyi omuswaziza. Bombo Clat yakyogedde. Push wall blood system. Naye tovuma mu Jamaica. Nedda kanvume mu Jamaica kubanga bwe nalumuma mu Jamaica abantu bajja kibuuka kye muvumye. Naye ye ajja kinoonyerezaako kubanga agaye muze nagwe eddalu. Simanyi kuyimba. Ate abantu abakuze ate ndaba otegera. Abantu bakuyita omulalu. Kulwokubanga Basekedde basekera. Kye mugamba abeebaka muno si bantu. Mujolonga muyimbi wange ky'ogamba kati. Owaye, abeebaka muno si bantu. Manager, kati omuyimbi wamusisinkana otandika omumanaginga. Omuyimbi twesingana ku paka lasiti awo n'aŋŋamba ayagala tukole. Akameeri. Omuyimbi yafuna n'omuzigo ewaka yaddukayo dda. Kwanza mbadde munoonyezanga waka nga simanyi Amabanja wagye yadda. mangi. Gavumenti banteeka mu mabanja abo abasajja bayaaye. Basindika abayaaye. Pulezidenti Nawulire yakwata ssente n'aziba oba bwazibba bubbi. Ate Pulezidenti Museveni ekigambo kiri kimu. Abantu bamukyalo lwa kintu ekyo abayaaye bamujjonkera. Alina ennyana zino ezijja ziyonka amabeere ezo. Manager, kati omuyimbi yakoma ddi okuyimbayoko ku kivvulu oba okyamuzimba kuddamu kuyimba? Twakuddamu kwezimbazimba. Nga twasooka mutwala mujjanjaba. Tuwa embeera gy'alimu ndaba temusobozesa kuyimba. Tajja sobola yimbira abantu. Abakuba n'eŋŋumi. Webale kuyimba luyimba lwange. Era ali eyo ng'asobola otufunira emmooka omuvuga kuba w'amaanyi. Si w'amaanyi. Shaolo tumukwata aba ne tumutwala ewuwe n'addayo. Tumuzza wuwe. Tumuzza wuwe. Ayinza otulemerera twetaagamu emmoloka ey'amaanyi. Ne tumuzza ewuwe. Kola bw'oti, nze coach ya traininga ne principal. Mwa traininga ki? Nze ya traininga ne principal nga wuyo agenda na mu fight na General Muhoozi. Nze gw'ogamba. Mwa traininga ki ne principal? Gw'ogamba obuze Eddie Mutwe. Kola bw'oti. Essaawa zino kola bw'oti. Be balalu bali. Principal ayagala kubagana na ne General Muhoozi. Nze anti kola bw'oti. Balimba ekyo olina omumanya nti oli general. Anti ky'olina omumanya ne principal w'amaanyi. Lwakuba njagala ati omwana alina okujja ku sikooti, olaba sikooti ono. Ngenda mwamu ati asooka akole sikooti we bulungi ono. Njagala akolemu ku sikooti bulungi. Akolemu sikooti. Zituuse wansi nga totuusa. Anti bw'aba ogwa sikooti tebamukka ddala. Tebamukkira ddala. Sikooti bamukola mpola. Emmere njagirya kakkana. Mbadde njagala kulaga principal ng'ajja n'akubamu general. Oli general. Twogere nga bwe tulya. Naffe batuweeyo. Oli general. Omanyi principal Muganda. Mami akamere akawunya otuwoowo. Emmere nga nnyingi n'agimalawo. Leeta essowaani tugigabane n'emmere olingi. Leeta fuuko nze siri musajja mulinze kasirya. Osinga kunywa. Ate okunywa kubi. Abazungu bagamba nywa onyirire. Oyagala nywe petroli ompise emmotoka. Jingo sho. Njagala ntwaleko ku kyaki tusabemukko. Ku Sande. Ogenda kuntwala naye okugira ngo tutwa Pastor Kayanja. Oh ne kyaki yange eryawo nnungi. Ogende tusabeko. Kyaki nnungi naye mulimu abafere bangi. Tetufa ku bafere. Bana bano abafere ba gavumenti yaffe eno. Twandijagadde naye babayaye bangi. Tugendeyo ku Sande. Manager, omuyimbi mukime tugendeko twendereze tusabe. Tugenda kusaba ku Sande. Tugenda kusaba ku Sande n'omuyimbi. Ah, si yoyo naawe. Oyo abimanyi. Yoyo we busaba. Soko je. Owai. Omumanyi ekitegeeza. Ekisa omukulu ono abantu bamugaa nti mulalu be balalu. Kuba omuntu aze n'amulaba nti bayaye bewo benyini abanzi baabo bayaye. Yatwala emaali yo yonna. Yatanga butisha atola muga temubuziza wuuyo akomyewo. Owai. Oyo omwana nze mukuziza muyigiriza politics naye yali mu kutegeera. Ankuzizza ddi? Tuwateeka office n'egwa. Ekisa byatunyuza bituufu office yagiteekawo. Bituufu. Saabala yateekayo office. Nitugikulawo mu butongole. Nze nagikulawo. Obutwala naga bwadduka dduka biki? Temukomye bitishaati byammwe. Olabe bayaye. Be basudde Museveni awo. Be basudde Pulezidenti Museveni abo balabye. Kale ndi mulalu ndowooza okitegedde. Toli mulalu nze sinnakikkiriza wadde nako. Amma ndi mulalu. Toli toli. Toli. Buli ayogera amazima. Tumusanze giwadda. Labayo. Labayo. Buli ayogera amazima nti muki? Mulalu. Amma ndi mulalu gw'oba olaba. Mulalu ono? Kale tubaga nti omuntu omulalu alya n'akamere. Agambye mbu kituufu yateekawo ofiisi. Tumugamba ajja ayogera adduse. Baleeta bitisha tebamukomyawo. Kati ku Sande njije nkukyalireko tugereko ku kyaki. Sirina buzibu n'ekikulu ekiriwo. Temunziza mu kamera n'ebyegundi bitishaati byammwe. Kakati omuzigo twagala kugugulawo, tukozesa okugugulawo manager. Kuba kati omuzigo baba banja emyezi etaano. Beetaaga okugusasula. Mugusasule. Tomuwulidde agenda yabawa ekizimbe tobiwulidde. Kyekyo kizimbe kyo kyennyini. Kizimbe kalina. Nange nga wagikolamu n'enkuubo. Kalina. Eka namba ne bwayuna ne bumpa 2 million. 100 ku 100 ebusabala egula 7 million. Miliyoni ebi, 2 million bazimpedde emyaka 5. Abayunula. Myaka 5. Ate bamanene nate bakuja miliyoni bakuwa direka 5. Zonna zonna ne batuwala bayaye abo bayaye. Bajonkera ng'ennyana. Katugende ku kyaki tusabe ku Sande. Tugende tusabeko. N'okugulawo omuzigo guno tuguguddewo tutya? Omuzigo tuganoonya abantu batuyambeko. Nkuba bala emitwalo 6 6. Emirundi 5. Wali 24 emirundi 4, si bwe kiri? 24 emirundi 4. Kakati gwali bala 6 31, sa 31. Mitwalo 31. Si bwe kiri? 31. Jeju. Okugulawo omuzigo gw'omukulu. Owudde bwagamba ekizimbe kyange. Toyira akamere. Wandi kabadde kayiise. Kanso wuuyo. Mitwalo 31 bannange. Kati olwo ogenda sula wa? Leero tugenda kuddayo naye oba? Nze nabano nsulawo. Ogenda sula naye? Omuzigo bagugadde ddi? Bagugadde ddi omuzigo? Bagugadde eggulo obwedda ndi wano. Wasuze wano? Tonda ne sali nagigyemu. Anti gubuguma gulinga gubuguma olubuguma. Baati. Baati. Omwana Katonda ali eyatugoberera. Interviews zino Katonda atusaasira zireeko ekisa. Gwazira obeeko n'ekyoziyigamu. Omuyimbi ono yatwagaza music. Omuyimbi ono sigamba nti yeegayalira kuba nze kama kwogera namulabako ng'alina nsi z'okuba luli namusinkana naye akyayogera. Abantu abamu tebamutegeera naye ate nze kyampaliriza okuddamu omuwa obudde ndabire ddala byayogera ddala ddala. Mulalu nga bwe bagamba, mulalu nga bwe tulowooza oba bikakasa. Olwaleero manager bw'andeese wano nsanze omuzigo gwe gwe tutuddeko wano bagugadde bamubanja emitwalo 31 emyezi 5. Naye twogera ku muntu yali alina kalina, yali avuga emmotoka ezaali ziwuluguma ng'omuntu. Kalina emu. Towudde oyo galiwo NRM agambo ekizimbe ekituufu yakibawa. Ne babba. Baganda baffe mmwe abatugoberera abatuteekerateekera music industry mubeeko ne kye muyiga. Abayimbi bangi nnyo bensobola okuleeta mu mwezi gumu nga basobola okubeera ddala mu mbeera Jingo Shono gy'alimu. Abamu bankubira ogenda omukubira era kyakujjukira nakujjukira. Kitegeeza ki nti ggwe omuto togenda kubanga oli muto buli kadde. Ogenda kukula naye bw'olikula naawe. Embeera eno tukuleke, embeera eno Jjingo Show gyalimu tugireke kwaŋŋange. So ndowooza kiri erife okubikkula obwongo, okwetereeza, tulabe nga music industry ekomawo mu mikono gyaffe nate, emikono Abaana baagala kuyimba. gy'abannabitone. Abaana abato, baproducer basooka baagala kubeebakako abawala. Nammwe baproducer mwetereeze. Omwana omuwala ayala kuyimba, basooka muzza, baagala mutunuza mu mbuga ya sitaani first. Gavumenti, where are you? Muli bayaaye mmwe. Kulatunda n'ensi yange mweraba.